obulayo ennaku 3 zokka Premier League aberenga agulwawo ku Friday no timu ya Arsenal nga ezanya Coventry City. So kakati tugenda kwa ku transfer Victor Osimhen akyalondolwa okubeera nga yegatta ku timu ya Arsenal. Victor Gyokerez naye timu ya Barcelona emulemeddeko eyagala okubeera nga emwewangulira. Wamu n'amawulire mangi nnyo tugenda kubeera nga tugalaba mu video eno transfer nga wezibadde nga zikyatambula. So kantwala akakisa kano okubeera nga mukulamusaako gwe na gyosinzidde wakola kyamaanyi gwe na ya subscribinga atanaba nkusaba nawo berengo nyambako ya subscribinga gwasinga alaikinga akonamu ekigalo okola kyamaanyi era nkusaba berenga ogenda mu maaso berengo nyambakawo okonamu ekigalo. So nga tulaba akataleka kabazanyi nga we kayimiridde sofa Premier League takyabula ebbanga ddene nnyo ku Friday eno mu week eno naku 3 sofa tuyinza okubala nti naku 3 aberenga asobola okubeera nga agulwawo mu butongole. Ku Friday timu ya Arsenal egenda kubeera nga agulwawo ne Coventry City ewaka. So match eyo egenda kubeera nga ebeeramu ebinnonogo bingi nnyo ng'esindika message eri biki ebigenda okubeera ebimu ku bigenda okubeera nga bibeerawo mu season. So tugendako mu transfer omuzanyi Victor Gyokerez timu ya Barcelona eri mu kubeera nga emulondoola eyagala okubeera nga emwewangulira aberenga asobola okubeera nga ajegattako. Jjukira nti timu ya Arsenal yandiwalirizibwa okubeera nga etunda omuteebi eno singa abeera nga afunye strike oyo gwe yeetaaga. So Barcelona oluvannyuma okubeera nga yatunze Ferran Torres ku timu ya PSG ate nga ne Lewandowski yadde nga asobola okubeera nga abeera nga amutunda amuta kakati bali kubeera nga baagalayo striker Julian Alvarez timu ya PSG ebyayo okubeera nga emuta naddala okubeera nga emuguza rivals nga timu ya Barcelona bilabika nti tebigenda kubeera nga bikola. So kakati Barcelona alternative gyeyina tunulide omuzanyi wa timu ya Arsenal Victor Gyokerez aberenga asobola okubeera nga emwewangulira. So tulindiridde kuba preparinga sawa yonna okubeera nga basindika first bid yabwe aberenga asobola okubeera nga balabo ba timu ya Arsenal enasobola okubeera nga emukkiriza aberenga asobola okubeera nga etambulamu. So tutunulira amawulire agavako mu timu ya Galatasaray wamu ne Andrea Bata omuzanyi Victor Osimhen timu ya Arsenal naye yemu ku bazanyi betunulide mu kaseera kano nga striker bweyagala okubeera nga yeegattako. Ayagala okubeera nga ajja yeegatte ku timu ya Arsenal abeerenga at least oba ateekawo competition ku muzanyi Victor Gyokerez singa anaabeera nga tatambuddeemu. So Osimhen president wa Galatasaray yadde nga avaayo n'agamba nti tali ready okubeera nga atunda omuzanyi ono naye timu ya Arsenal yeeraga nti eriremeddeko eyagala kubeera nga emwewangulira. So tulindiridde Andrea Bata preparinga kubeera nga ateekayo first bid ye ku muzanyi ono Victor Osimhen mutebi mulungi kuba goals ze zeeyogerera ne records ze zadde nga asobola okubeera nga akola mu timu ya Galatasaray. So tutulindiridde turabe oba anasobola okubeera nga yegatta ku timu ya Arsenal. So omuzanyi Cody Gakpo yanimaliza okubeera nga yegatta ku timu ya Spurs. Spurs eresa amaanyi oluvannyuma okubeera nti emaliza season bilinga eri ku munaabo gw'okubeera nga esalwako kakati eyongedde okubeera nga egula abazanyi ab'omuziizi agenda okubeera nga bateekawo challenges y'amaanyi. So eri ku Cody Gakpo eyagala okubeera nga emugattako abeere nga asobola okubeera nga naye nga agiyambako. Kitegeezeddwa nti personal terms zadde nga zisobola okubeera nga ziggwa. So omuzanyi ono saa yonna ayinza okubeera nga amalirizibwa nga yeegasse ku tiimu ya Arsenal. So Gabriel Jesus saa yonna ibeera nga asiibula abazanyi ba Arsenal abeere nga yeegatta ku tiimu ya Napoli. Enteeseganya zikyagenda mu maaso wakati w'omuzanyi wamu n'enkambi ya tiimu ya Napoli. So Gabriel Jesus yandimaliza nga asobodde okubeera nga yeegatta ku tiimu ya Napoli mu butongole. So tulindiridde turabe
nayo ng'enteeseganya ezo zivaawo. So Bruno Fernandes nga tasala eri mu kubeera ng'emulondoola yamusuubiza omusava kakati tulindire tulabe ttiimu ya Manchester United enaabeera ng'epondooka ebeere ng'omuzannyi ono esobola okumuta abeere ng'asobola okubeera nga yegatta ku ttiimu ya Galatasaray. So kakati tulindiridde amakati ago Man United enaabeera ng'ekkiriza ssente kwa release clause y'omuzannyi ono bukadde 5.5 yadde ng'esobola okubeera nga eggwako. So kakati atulinde tulabe oba banaabeera nga bakkiriza ofa gye banaabeera nga bataddewo. Ate tutulako era mu mawulire agavaako eri mu ttiimu ya Galatasaray omuzannyi Gabriel Martinelli yadde ng'asobola okubeera ng'agaana ebyokugyegattako. Jjukira Martinelli Galatasaray yeetaddewo obukadde 3.8 omuzannyi ono abeere ng'asobola okubeera ng'agyegattako, naye omuzannyi Gabriel Martinelli yaganye ebyokubeera ng'atambulamu yayagala kubeera nga asigala ku ttiimu ya Arsenal abeere ng'alwanira akanamba abeere ng'agyeyambako n'okubeera nga awininga ebikopo by'amaanyi. So amawulire galaga nti Martinelli yaganye ebyokubeera ng'atambulamu. So olaba nti kakati ttiimu ya Arsenal environment gyebadde ng'ecreatinga Mikel Arteta gy'acreatinze ku ttiimu ya Arsenal n'omuzannyi newaba nga si starter at least ayagala kubeera nga asigala ku ttiimu ya Arsenal. Kitegeeza nti environment eriwo eragira nti abazannyi balaba nti project ya Mikel Arteta egenda mu maaso eri positive. Kyovula Gabriel Martinelli yawaddeyo n'alaga nti tali ready kubeera nga atambulamu. So ne Napoli yemu ku ttiimu ezibeera nga zimulondoola. So Ethan Nwaneri naye y'omu ku bazannyi abakyatunuuliddwa okubeera nti asobola okubeera nga atambulamu. So ttiimu ya Arsenal mu wiiki zino ezisigadde wabula wiiki 2 transfers zibeere nga ziggalwawo. So bazannyi bangi abagenda okubeera nga batambulamu. Ate tuddako ewa Martin Zubimendi ttiimu ya Arsenal yagambye eri ready okubeera ng'emuta singa ttiimu enaabeera ng'ereese obukadde 77 ejja Arsenal ejja kubeera ng'eta omuzannyi ono Zubimendi ttiimu ya Chelsea yadde mwagala wamu ne Madrid. So tunidde tulabe banaasobola okubeera nga bateekawo ssente. So Mikel Arteta yavuddeyo n'agamba nti ali mu kubeera nga demanding ateeka akazito ku ttiimu ku Premier League abateesiteesi babeere nga basobola okubeera nga bakolamu changes. Jjukira nti ateeka lyayagala okubeera nga ayagala nti basubstitute babeere nga beeyongerako okubeera nga babeera kate ku bench. So etteeka eryo Mikel Arteta oluvannyuma okubeera nga watula Man City yavaayo n'agamba nti ali mu kubeera nga alwana alabe nti Premier League eyongerako ku basubstitute ababeera katebe. So tugendako mu Wayne Rooney ono mu legend wa Manchester United yavuddeyo n'abeera nga akuba omulanga eri ba Manchester United nti ekole kyonna kyesobola ebeere ng'esobola okubeera nga esayininga musaayi muto omuzannyi wa ttiimu ya Arsenal. Omuzannyi ono ye Milo Lewis Kelly. Jjukira nti Lewis Kelly agenze nga adevelopinga bulungi nnyo okubeera nga y'omu ku bazannyi asobola okubeera nga bali versatile akuba amakati ag'ekisanja kikulu agenze nga akula omupiira gwe ogenze nga akula bulungi nnyo ddala nti yalaze engeri gye yazannyemu ttiimu ya Man City. So Wayne Rooney avuddeyo n'abeera nga akaabira Manchester United babeere nga bakola kyonna ekisoboka babeere nga asobola okubeera nga basayininga omuzannyi ono abeere nga asobola okubeera nga yegatta ku ttiimu ya Manchester United. Tulindiridde kuba Manchester United yagala okubeera nga efuna omuzannyi anaabeera nga ateekawo competition eri luukusho. So amawulire mangi gakyatambula eri ttiimu ez'enjawulo naddala nga zonna zaagala okubeera nga zinyweza. So transfer kyagenda mu maaso mbagala nnyo ab'ebitiibwa.